embeera eri wano omuzadde w'amagye akubye muzadde munne Sasa Kawanda Secondary School. Bonna abadde batimye mwana bwe balemeddwa okukkanya kwa nayino sooka okuyita ku geeti watu n'amukuba amasasi. Embeera neeriwo patrol gye mulaba etwala mulambo. Embeera eri wano omuzadde w'amagye akubye muzadde munne Sasa Kawanda Secondary School. Bonna abadde batimye mwana bwe balemeddwa okukkanya kwa nayino sooka okuyita ku geeti watu n'amukuba amasasi. Embeera neeriwo patrol gye mulaba etwala mulambo.